Akahumuro program ekireke yoga kandi kino Rebecca kwakana ninkushaka ntugumizemu ow'omwishiki atugambire ebindi ebikumukwataho. Then nentuukayo. Wabashangayo? Eh, singa namusangayo. Bonna? Nemugamba. Bakwakiira, bakushemererwa? Ne bansanyukira, nenkola ki, ah, nembabuuza netukola ki, netumala netuula awo. Ne bakubuuza kiki ekikureese? Naye nembabuulira nga we byagenda, ate nga nalwo already nga nabo era essimu zikola ki, bategeera ekiri eri, nga byo byonna ebintu bikaaye mu butuufu. Kale era gwali gwakusatu. Gwali gwakusatu awo nga gugwako ogwokuna mu Easter. Easter neggwa, Easter we yaggwa kati niwajja mukwano gwange era we twabeeranga eyo nga tusabira wamu mu kyaki, nga yoyo ye mukwano gwange. Kati yali agenda Masaka nga gy'akola. Naŋŋamba kati wano okolawo ki, jangu tugende okole ki, okole. Waliwo omukazi eyantumye omukozi, nange saasibamu nga nange saagala kubeera ku mbeera ate senga ate bino ate bbaawe anywa omwenge bw'ajja ng'amuvuma, nange saagala kubeerawo. Then nenkola ki, nemugamba senga omanyi laba ono Barbara, then aŋŋambye kati eri baagala omukozi nze kaŋŋende. Nene senga naye teyaba mubi, nagamba kola ki, genda. Netugenda netutuukayo e Masaka. Bwe twatuuka e Masaka netutuuka wayita mu Kimaanya mu Kataffaali gye twali tubeera. Then era nga nze nkolanga wali nga naye akolanga wano. Nembeerayo obudde nga bwa myezi. Okana okola mirimo ki? Era nali nkola obwa busigaalo era nga nkola neki, nga ntunda n'edduuka. Akahari akyalo kimwe na bari aba anti bawe? Ku kyalo kimu? Ajuka ate kati bali eri twali tugenze Masaka. Masaka, okay. Then nembeerayo ebbanga nga lya nagenda gwakuna, then nenvayo mu gw'ekkumi. Ba anti baba bagambira henyine ayi wagiire kandi bahamanya? Nababuulira kubanga era navaayokko ne ŋŋenda ate gwali gwa 7 ne ŋŋenda ne mmulaba senga. Then ne mmala ne ŋŋamba ka ŋŋende, nga bwe njagala okugendako ewaka tayagala kunzikiriza. Then ewaka kati eyo Bunyonyi ne bankubira essimu ne baŋŋamba waliyo embaga. Embaga, embaga yaki? Nti muganda wo agenda kufumbirwa. Embaga agenda kufumbirwa, eri bawasa abaana abato. Omwana nzirako mulundi gwakubiri, sisita wange bali baagala owasa. Nembeera awo ne mbimugamba nti wange oyo gwe nali nkolera, nali muyita anti. Nemugamba n'agaana, n'agaana tojja kugenda. Nemwegayo ne mugamba kati ewaka bampita kiki, gwali gwa 9, n'agaana tojja kugenda. N'agaana ate bw'ogenda olunaku ennaku ezi 2 ng'okoze ki? Awo nakugenda yakugira ngu omaleyo ebiro 3 2 ogaruke. Yaŋŋamba mmaleyo ennaku 2 nkomewo. Ne mugamba naye kale. Era kale twagendako chairman yajjako awo n'amugamba omwana muleke agendeko ewaabwe. N'amugamba bw'aba agenda amaleyo ennaku 2 zokka akomewo. Kuba ye yali oli tayagala mmuveeko ng'ayagala tubeere awo wamu, ng'era kale nga era w'onsanga naye oga sisita wange. Kati ne tukola ki? Ne ŋŋenda. Ate nalwo okutuukayo, okutuukayo ate eby'embaga omuwala baamubbye ekiro. Naho wamwibire? Bbaawe. Ashabonje akamwiba nyekiro kandi yabe nandamanya ngo mugayeshe n'embaga. Nze simanyi byawe babikola. Niye akatwara omushaija ondiijo? Yoyo. Kubanga yoyo era oyo omulenzi yali ayagala awase nze. Yoyo omukazi gwe yali ampangira. Then nze ne ŋŋaana. Kati ye n'agamba ajja twala sisita wange. Then ne mbeerayo. Nemugamba manyi nga beera akuba essimu kale akuba ku ya maama nga beera gamba mumpe oyo, nga mugamba nga mugamba manyi nakedde ku makya emmotoka tewali, nenga kati ewaka mmalayo ennaku 2, bulijjo sibeerayo okuva lwe natolokayo ewaka siddangayo. Nenkola ki, nembivaako nemugamba nemalayo wiiki, nemugamba ngenda kujja, then nenkeera ku makya neŋŋenda. Noddayo e Masaka? Nenzirayo. Ate embaga terabiireho nokuba? Embaga era teyabeerawo kubanga bajja kale bo bajja ate beeroope, bo bajja enkeera ne bagamba omuwala bamubbye. Ate emmere yimwe mugulire embaga kiki abantu ababizi mwakola kya? Ate kati twakola ki, era bali baasasula bye baasasula ne babivaako. Kubanga kati embaga yali ya Lwamukaaga, then bamutwala Lwakuna. Abo nkyataragumusiriize she embaga ekaba? Sijja kulimba, simanyi kuba nze nali siriiyo. Then awo nze nenkomawo Masaka nembeerayo, nabeerawo omwezi gumu. Kati nga wembeerayo ate mulamu we oyo omukazi kale ate ye yali asula ku dduuka ne bbaawe, ate nga nze kale ntambulako distance ntono nnyo okutuuka ewaka we twali tubeera, ng'ate nze gye nsula. Kati ate bwe ntuukayo ku dduuka nvaayo leeti 4:00. Wenka? Nga nvayo 4:00 nga ŋŋenda okwebaka, then ate akweza ennyumba ziri mu kikaali, then nga kuliko geeti, kati mulamu we nga yabeerawo, then kuliko n'abapangisa. Kale naye nga nze nnyina lumu eyange, kale kuliko omuzigo ogwange nze gwe nali mbeeramu, nga ne bali kale abo anti wange naye alinako ogugwe, naye ng'ate nze nsula mu yange nzekka. Nakola ki nga mulamu we ate nga naye ayagala nkwate, nga buli we ŋŋenda ekiro ng'ayagala kunkwata, nga mbeera ntuuka nemugamba naye anti nkubuulire, nze mulamu wa nnemye ŋŋenda kugenda ewaka, nze si kubanga bansiiga siriimu gwe saagadde. Nabeera ng'abeera agamba bbaawe, ng'amugamba gamba gamba mulamu Fred ave ku muwala wange. Kati oba n'oli naye oba ng'amutya nze simanyi byabwe, naye era nga bw'abeera azze ku dduuka okusuubula, kubanga yali atundawo awo ebbaala, bw'abeera ng'atundawo ebbaala then n'akola ki, ng'abeera ajja ate ewaffe ku dduuka kusuubulawo, kubanga mwalimu ne bbiya byonna nga tubitundamu. Then ne mugamba nze nkubuulire, nze binnemye, nze mulamu wo annemesezza. Nagamba aa muleke, ne mugamba nze muleke, buli lunaku buli lwe ŋŋenda musanga yankumye dda ku geeti, alina okunzigulira, ne bwe mba nga ndi mu nju alina okujja, bw'akulaba ng'oyingiddewo oti naye abeera ayagala kuyingirireko waati ng'ogguddewo. Ne mugamba nze sigenda bisobola, antambule nkole ki, ŋŋende. Then awo ne nkola ki, ne mugamba manyi nalukyalumu, ne mugamba nze njagala kugenda, nsasula ssente zange ezisigadde ŋŋende. Kati awo ate ne wabaawo okuyomba, n'ayomba tayagala ŋŋende, n'akola ki, kale era baganda be ne bajja ne bamugamba omwana muleke oba ayagala kugenda akole ki, agende. Nagamba nze saagala agende, era ne ssente ze zigenda zimuwa, ne mugamba oba toyagala zimpa fine, nze nkoze ki, nze ka ŋŋende. Then ne nkola ki, ne muviira nze ne tugenda ewaka, ne ngenda ewaka ne nnaaba ne nkola ki, ne mpaakinga bbaaga yange, n'ajja n'akebera oba alabe nnyina oba kye ntutte ekikye, n'akyekinga bulungi nnyo nga temuliimu kikye. Ne nfulumya bbaaga yange, n'asibawo enju ye, nze ne nkola ki, ne ŋŋenda. Kati ne ŋŋenda, kwolwo lwe nagenda lwali lwa Friday. Kati nga waliwo mikwano gyange ate be nali nnyina, mikwano gyange yali Jackie, then n'omulala mutakizza naye muwala. Kati balina gye baali bakola ne baŋŋamba, omanyi jangu tukutwala eno okole. Ne mbagamba, ah, ne mbagamba mukolawa? Ne bagamba tukola eri. Kati baali bakola bo mu bbaala. Ne mbagamba mu bbaala nze nga sijja bisobola, sinywa mwenge. Aa, kati ngende nkoleyo ki? Bagamba gwe jangu wakiri obeere otukyalireko. Ne mbagamba kale obakyalira nja kukola ki, nja bakyalira. Obwo ku warugire henyine waza nkanka? Ku warugire aha murimo kuri ori omukazi wawe wabe noyeta anti wabe nokukozesa waza nkanka? Anti kati era ku olwo lwe navaayo, then kwe kusangawo mikwano gyange bali baŋŋamba dda mbu eri waliyo omulimo, simanyi gwali gwa kusiika chips. Mbagamba nze ebyo nga sijja bisobola. Mbagamba kale jja tugende otukyalireko. Era ku olwo mbwenu okabanza owaabo toratahire? Eh. Ne ŋŋenda ne mbakyalira ne tubeerawo kale ennaku nga 3, naye ng'era ye bboosi waabwe, anti kati wali bbaala, balina loogi, buli kimu. Kati nze bwe batuuka okukola nga ntuulanga wali, bagenda mu bbaala yaabwe nga bakola bye bakola, mirimu gyabwe, then nze nga ntuulanga wali. Bwe bamaliriza ebyabwe essaawa nga mmeka nga tugenda waka nga tukola ki, nga twebaka. Naye era awo wennyini we baali bakola ki, we baali basula, kubanga ennyumba kwe ziri we baali basula. Naye ekyantabula ennyo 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 nga bandeka mu nju ekiro, simanyi gye balaze. Ku makya nga bakomawo nga mbabuuza, mubaddewa, mwasuzeewo? So no bo babeera balina gye balaze mu makubo gaabwe gesimanyi. Nenkola ki, nensirika nembeerawo. Kale nendaba nga buli lwe ŋŋenda wali okutuula, abasajja bwe bajja baagala bagule nze, nze gwe baba batwala mu loogi. Ne mbagamba bannaye nze sibisobola. Ya, baitu mutahi wangye nakushaba kandi nkatandika omu kahumura. Kandi eriizooba nyine Tabitha, kandi aine emyaka 20, aine enda, enda yonka, taine buyambi bwona, naaraba omu mbeera egumire munonga. Owaabo bonka honka tibaine buyambi bwona bakubaasa kumuheereza, kandi naayenda ahantu ahu yaakubaasa kuza n'omwana we akatuura nawe kandi akazaariraho n'egyo enda ei aine. Waakuba ori okwe oine ahantu h'okubaasa kumuta, oine amaka gaawe orikuronda omuntu, noobaasa kumuteerera kandi tureebe oku twakubaasa kuyamba omwishiki ogu akatuura omu mbeera nungi munonga. Katuhuumure.